kyeno nga lwetabiddwa mu mbaka w'ebukomansimbi mu Parliament Dr. Christine ndi wanana nandagire okusalira wamu amagezi ku ngeri gye bayinza okuvuunuka obuzibu buno. Tubadde tukusaba honorable ndi wanana otuyambe nga gwe tutegeereze government etuyambe bwe basobola okuteeka sente mu bantu abalala bonna etuteere sente naffe mu byuma tusobole okuyamba abantu baayo. Amateeka agatujjako g'abantu okubeera abaavu tekikyalina bakasitoma kubanga bakasitoma baagala ssente. Bannannyini byuma by'emmwanyi nga bakulembeddwamu Vincent Galiwango, Joseph Mbazira, John Meru Lyazi, Peter Ssenyonjo n'abalala basinzidde wano ne balaga okusoomoozebwa ku basanze mu kiseera kino olw'amateeka agabanyigiriza ssaako n'emisolo egy'enjawulo egibaggibwako kyokka bo ne batafiibwako wadde okulowoozebwako mu nteekateeka za gavumenti ezijja abantu mu bwavu n'okwekulaakulanya. Emisolo bajja ne batugereka emisolo. Ne mukutugereka emisolo batugereka emisolo nga minene. Kati tusaba naffe roosi ziyitiridde ate ne banka zennyini zitubanja. Ne tusaba gavumenti nga bweyamba abantu abalala bonna naffe ab'emmwanyi batulowoozeeko kubanga ffe tukwatiridde abantu baffe abantu ba gavumenti aba wansi. Tosobola kuva eri n'ogerekera ow'ekyuma miliyoni 5 nga tomanyi nkola gy'akolamu. Mukirya ku ground wansi omanye nti ekyuma kikola kitya. Mu ngeri emu abakulu okuva mu URA bakusooka kulambula byuma bino bazuule ekituufu n'okulondoola enzirukanya y'emirimu ku byuma kubanga ebyuma ebisinga obungi mu kiseera kino tebikyakola nga byolekedde kuggalawo wabula baagala ekitongole ki URA basooke basomese n'okubangula abantu mu kitundu kino ku misolo egibaggibwako n'ebirala kubanga abantu bangi tebamanyi Luzungu nga babawa ebiwandiiko nga tebamanyi nakyo bitegeeza. Kirire naffe abalimi abawansi abasuubuzi batusomese ku nteekateeka zaayo ku musolo gwe batuteekako omunene gwe tutamanyi gye guva gye tutamanyi ne gye gulaga bajja buzi nga batuleeta ebipapula nti batugerekedde omusolo. Tuteekako ekyebyuma kintu kifunnyo toyinza kuddira kuteekako muntu nga tomaze kumanya nyingiza gy'ayingizaamu gwe n'ojja nga mutulubika polisi kintu kyakumugira ebintu eby'obubbi obubbi. Batubuza uti ni namba nate tini namba nze tebasobola kusooka gyennyonnyola. Kiki kyetegeeza nga neewole sente mu banka kakati essaawa zino tiri namba yazitoweredde okusinza ku bbanga limaze nga sisasula ate twasobola kusomesebwa konna oba okujja otuyamba okutusomesa tusobole okutegeera. Ate omubaka wa Bukomansimbi Dr. Christine Ndiwalana Nandagire alaze obwennyamivu olw'omusolo omungi ogwateekeddwa ku bannannyini byuma kubanga guli waggulu nnyo nga gugendereddwamu kubanyigiriza n'asaba bekikwatako aba URA okuddayo bunnambiro bateese ne bannannyini byuma bino ku nsonga eno ng'embeera tennasajjuka kubanga basasula ebintu bingi omuli amasannyalaze abakozi n'ebirala. Aba URA bajje basomese abantu tini tebakitegeera. Then ekyokubiri bajje babagambe ensonga ki lwaki babajjako emisolo egiri waggulu bwe gityo ate babeere friendly and flexible. Tugenda kuteesa nabo nga tuli wamu nabano abakulu ab'ebyuma abalina eki abakuba emmwanyi. Bino ebijjidde nga gavumenti ya Kajenta mu ndagaano y'emmwanyi gye yali yakola ne Musigansimbi Henrique Pineti bannayuganda gye bagamba nti yali egendereddwamu kugoba bantu mu kulima kirime kino n'okukyeddiza. Farida Nakaiza, Nebeti Namawanda, BBSKATI Faina, Ebukomansimbi. Ebukomansimbi nga tuvudde ne tugende mawoko.